Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka ng'obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizzaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eb'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eb'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano, nsaba okole ekikoowe eky'ekibiina kye kituddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu. Omwagalwa, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Mu ngeri eno tewajja kubeera nga okolerera ggulu. Nedda. Ekikula kye ekyaddala Eva kiritudde mu ggulu ekyakuleeta wano kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Kye kiseera weggyemu obulimba obwakusigibwamu otegeere nti obulongo bwo bwe bwa Katonda bwo era ye Katonda wo atudde mu ggulu. Akazannyo k'obutonzi kwe kubeera nga oleeta eggulu eyo yonna gy'oba ozaaliddwa. Abazadde baffe abatukuvu bawanga bituukiridde era batonda bituukivu. Mu ngeri eno tewajja wano kubeera nga onoonya amagezi wabweru wo, naye kyonna ky'onoonya kitudde ku nnamuziga y'omutima gwo, kitudde mu ggulu lyo, kitudde mu bwakatonda bwo bwe wajja okusobola okubeera nga oyambaza n'okuleeta eggulu ku nsi eno. Omwagalwa, kye nsaba mwenna ng'abazadde, abaana abato mufune akadde buli lunaku musobole okubeera nga mukwata mu makkati g'obwenyi bwabwe, awo we mulaba makkati g'amaaso gaabwe, muyogere ebigambo kihashe kihashe oba kihasha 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 emirundi esatu buli lunaku. Ebigambo ebyo bya maanyi nnyo, bijja kubeera nga bibayambako okusobola okubeera nga banaabuula ekizikiza kyonna ekyeyongera okubeera nga kyebonga eri ensi, kubanga ffenna tudrawing oba tujja amayengo okuva eri omubiri ogukola obumu obwa maama Nattimba. Weewaawo ebbaluwa eyakadde kano eva eri Ssaalongo Namuzinda egenda bw'eti: Balamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange. Abaagalwa, emitima gyammwe kye kyombo ekibakuuma nga mukyali balamu, era kikuba buli kiseera, buli lunaku lwammwe lwonna olw'obulamu lwammwe paka we mufuulibwa embeera. Abaagalwa, Ekyombo kino kya maanyi nnyo nnyini ddala era nga kituddemu emiwaatwa oba kye muyita chambers nnya era nga kye kisaasaanya omukka ogw'obulamu oba gwe muyita oxygen ku mu buli kitundutundu kyammwe kyonna eky'omubiri. Abaagalwa, omusaayi gwammwe gukubibwa omutima gwammwe era ne gutwala ekiruubirirwa eky'obulamu oba eky'okubeera nga mukyali balamu mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, kino kye bayita amaanyi g'obulamu bwammwe oba omugga ogw'obulamu, era we wabeerawo enkonge yonna oba ekintu kyonna ekizibira emisuwa gyammwe okubeera nga gitambula oba gitambuza omusaayi mu ngeri ey'obutonzi, oba nga oyina embeera yonna ey'okubeera nga toyina kye tuyita calcium oba omubiri omusaayi gwo nga guyina oba guyina embeera yonna etatuukiridde mu kadde ako, mwagalwa, ebiseera ebisinga kireetera okubeera nga bafiirwa obulamu. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti kino kitiba tekitudde mu nsi ya mubiri oba ya birabika byokka, naye kibeera kiviira ddala mu nsi ye ey'obutalabika n'amayengo go ag'ensi yo oba obulamu bwo obw'emabega. Empulira zo ez'emabega n'eza kaakati zibeera zigattaganya era nga zikaaba osobole okubeera nga ozeŋŋanga zitereezebwe. Omwagalwa, embeera yonna etatuukiridde mu lugendo lwo kye kireetera omugga guno ogw'obulamu okubeera nga gunoonya embeera yonna ekuyamba okusobola okubeera nga oteeka essira eri ebyo byonna ebibeera byetaagisa okubeera nga bitereezebwa mu lugendo lwo. Nga bino byandiba nga biva mu bulamu bwo obw'emabega nga kati bizze nga enkonge eremesa omugga gw'obulamu ogukutuddemu okubeera nga gutambulira mu ngeri gye gulina okubeera nga gutambuliramu, osobole okubeera nga owa obudde mu ngeri gy'olina okubeera nga otereezaamu ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga bitereezebwamu mu lugendo lwo. Mu ngeri eno, embeera eno weebeera ng'ekyali nto, kiba kitegeeza nti osobola okutereeza obulamu bwo kasita otegeera kiki ekireese ekintu ekyo mu bulamu bwo nekisobola okubeera nga kiwonyezebwa. Oba mukitegera? Era ekiruubirirwa kyammwe n'obumalirivu bwammwe okubeera nga mukyali balamu kiruubirirwa kya maanyi nnyo, era nga buli we kikendeera okubeera nga obeera n'ekiruubirirwa eky'okubeera obulamu kye kireetera abantu abasinga obungi okufuna endwadde oba abamu ne bafa ng'obudde bwabwe bwe baateekateeka tebunnaba kubeera nga butuuka. Abaagalwa, obulamu bwo bwennyini butukuvu, nga newankubadde wandiba nga munda yo okaalakaala n'emisomo emizibu ennyo, ebiseera ebimu n'osanga nga emisomo gino egy'enjawulo mizibu nnyo eri obulamu bwo, ne weesanga nga tosobola kubeera nga ogikaalakaala nagyo oba ojaŋŋanga mu lugendo lwo, ne weesanga ebiseera ebimu nga omwoyo gwo gumenyeddwa era n'obeera nga ensi yo tefugibwa mwoyo wo oba muzimu gwo oba maanyi go ag'omwoyo, katukozese ebigambo ebifaanagana bwe bityo, oba n'amaanyi ag'obulamu bwo ne gabeera nga tegatambulira bumu wamu n'ensi yo. Kino kiba kitegeeza nti omubiri gwo gugenda kubeera nga guva mu bwetengeredde, era emmeeme eyo ejjuzibwe ebirowoozo ebikukkakkanya n'ebirowoozo eby'ekizikiza. Kino kye kireetera omubiri gwammwe okufuna endwadde, kubanga okuyaaya n'okulemerako okubeera mu bulamu kubeera kuvudde okuva eri ekiruubirirwa kyo, ne weesanga nga ofudde nga tonnaba kubeera nga otuukirizza ebiruubirirwa byo ebyakuleeta wano. Kino kye kibaleetera endwadde nga kkansa, endwadde nga kkansa, endwadde ez'ekibumba n'endwadde ezo buli kiseera ze muyita eza nnamwokeera ezitawona buli kadde okubeera nga zizaalibwa eri obulamu bwo. Mu ngeri eno, ebiseera ebisinga wandyesanganga n'omutima gwo nga guyingira embeera ey'okulemererwa okukuba. Mu ngeri eno, omuntu ne yeesanga ng'afudde nga tannaba kubeera ng'atuukiriza akadde ke akatuufu. Abaagalwa, okuwonya amayengo oba ensi ey'empuliraazo ze muyita emotional emotion stress, obukoowu bw'omubiri gwo obw'obwamukasa oba amayengo ag'obukoowu agatudde mu mpuliraazo n'obukoowu oba n'embeera ez'entiisa mu bulamu bwo, abaagalwa, osobola okuzaŋŋanga era n'otambula wamu nazo. Kitegera n'osobola okubeera nga ozitegeera, kubanga buli w'otaziwa budde ziba zigenda kubeera nga zitawaanya obulamu bwo. Zino ebiseera ebisinga zibeera zikulaakulanye mu lugendo lwo okumala emyaka emingi z'ozze otambuliramu, nga buli w'ozaala, buli w'ozaalibwa, ebyo byonna ebizze biterekerwa mu lugendo lwo biddamu ne biteekebwa mu mubiri gwo okumala emyaka enkumi n'enkumi gy'emyaka emingi gy'ozze otambuza gy'ozze otambuliramu mu lugendo lwo. Kino ne kikuleetera okubeera nga obulamu bwo buva mu nnyama nga tonnaba kubeera nga otuukiriza ebiruubirirwa byo. Abaagalwa, omubiri gwammwe gutambulira mu nkola ennungi okuzaama kasita gubeera nga gutambulira mu mayengo ag'obukkakkamu era nga oli bumu wamu nagwo era nga oli mu bwetengeredde. Era buli w'obeera mu bwetengeredde kye kikuwuliza empulira ey'okubeera nga oli mulamu bulungi ate nga oli musanyufu. Omwagalwa, w'otandika okubeera nga ofuna obubonero obw'omubiri gwo ogw'ebikwatibwako oba ebirabika, omwagalwa, kyandibadde kirungi otandike okubeera nga otunuulira busukka-kkubo bw'omubiri gwo, kubanga ebiseera ebisinga obulwadde buno oba ekizibu ky'oba olina kibeera kiva mu bujjajjaabwo, kye tuyita genetic condition oba genetic lineage. Omwagalwa, oli wano ku Sseŋŋendo Nattimba ku lw'ensonga, oli wano ku Sseŋŋendo Nattimba ku lw'obulungi bwo oba essanyu lyo oba obutabeera mu ssanyu, kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera endabirwamu ey'ebyo ebitudde mu bulamu bwo obw'omunda. Otandike okubeera nga weebuuza ngeri ki gye nsobola okubeera nga okola n'okutereeza ebyo byonna ebitatuukiridde mu mubiri gwo ogw'obwamukasa n'omubiri gwo ogw'obwamusoke, bye muyita emotion body ne mental body, n'ebyo byonna ebitatuukiridde mu mibiri gyo egyo byetaagisa okubeera nga bitereezebwa abaagalwa, kubanga okuyaayaana kwo n'ekiruubirirwa kyo okubeera omulamu kyebongera bumu wamu n'omusaayi ogubeera gukutambuliramu. Mu ngeri eno y'ensonga lwaki kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga otereeza emibiri gyo gyonna. Ndi Ssaalongo Namuzinda. Weewaawo nga sinaakubeera nga ntereeza amanyi nga mmaliriza ebbaluwa ey'akadde kano, ensonga lwaki ebiseera ebisinga babagamba nti endwadde oba obulwadde bw'olina bwa lubaale, oba mukitegera? So kibeera kiva ku mayengo go ag'enjawulo g'ozze otereeza, g'ozze manya o accumulating, nga g'ozze okuŋŋaanya mu bulamu bwo obungi obw'obujjajjaabwo. Nga bino ebintu olina okubyeggyamu ggwe kennyini nga oyiga ekyombo kyo. Abalubaale bangi mugaanye okuyiga ekyombo kyammwe, mugaanye okuyiga kiki ekibakola, naye nga temugenda kutereeza nzizi zino. Nga mugaanye okubeera nga muzitereeza nga mukozesa ebirowoozo byammwe, nga mukozesa, nga mufuna akadde okusobola okubeera nga musirikako. Fine, mugenda kukola lubaale kituufu, naye lubaale magezi. We munaagaana okubeera nga mutereeza ebintu bino nga mukozesa amagezi gammwe n'okufuna akadde okubeera nga mudda mu busirifu bwammwe, ekitegeeza mugenda kufuna ekirabo kyammwe ekya lubaale. Naye kubanga mugaanye okukwata, muyina okufa, muzaalibwe mu nsi, muddemu bupya. Ye solution yokka ebeera ebalindiridde. Mu ngeri eno mweggyeemu obunafu balubaale bannange, muggyeemu obunafu abaana ab'ekitangaala, mutandike okubeera nga mufuna akadde okubeera nga mutereeza ebyombo byammwe. Nze nalina allergy, nabagamba nga buli kiseera nnyina okumira akakerenda, amakerenda kumpi nga 2 buli lunaku. Naye kati omulongo yazinjijako, naye nga nakola ekyombo obutasirisa emyaka 2 nga sisirisa okusobola okubeera nga mpona okuvaamu allergy. Bangi mulina bi allergy, bangi mulina bi asima, bangi mulina endwadde nga mwazifuula na ndwadde zammwe, naye nga zirina okutereezebwa ng'otereeza ekyombo kyammwe. Temutegeera nti nno temulowooza nti mugenda kukikola wiiki emu ebbiri nti otereere. Ebintu bino ebisinga mutambudde nabyo emizimu nga kumpi 2000 egy'emizimu gyammwe nga giyina symptoms ezo oba nga giyina endwadde ezo. So temulowooza nti mugenda bitereeza mu ngeri ennyangu oba mu ngeri ey'obwangu, nedda. Mulemereeko. Ebiseera ebisinga muyina obuzibu nti abasamize muyagala muwulirize, simanyi nkola ekyombo naye sirina kye mpuliriza. Abaagalwa, tewaliiwo kintu kyonna kyamangu. Waliwo muganda wange yatandika ekyombo mu weeks 2 nga talina kyawulira. Mulongo wange n'aŋŋamba nti somesa ku nsonga ey'okulemerako. Yali yakateekako bw'ati n'agamba tewaliiwo kintu kyonna kya, n'awuliriza nga ŋŋamba nti tewaliiwo kintu kyonna kya mangu kijja mu bwangu kakeeka. N'ayongera n'ayongera okumala omwezi yatandika okubeera nga abonga ensi. Ng'ayimuka n'atwalibwa mu bbanga nga takiyinaako bufuge n'okutuusa olunaku olwaleero. Abonga mu bwa Kiwanuka mwenna abawanuka ensi yaffe eno. Mu kubonga simanyi oba munaakitegeera, naye enjuba ye etudde mu kifuba kye. Oba mwali mulabyeko ekifaananyi kye basiiga nga olaba omukazi alina engeri we yeesubise mu ngeri eri enzibu okubeera nga otegeera ng'alinga nga like firmament, aha, bw'etyo, naye nga abeera takirinako control, naye bw'atyo waali. Naawe olina ekirabo eky'enjawulo ky'osobola okubeera ng'oyimusa eri obulamu bwo kasita olemerako. Mweggyeemu obunafu abaagalwa, kaseera ka bikolwa. We bibeera nga olaba ekyombo nze kye nakuwa nga kikuzibuwalira, tandika okumeditatinga at least. Genda ku YouTube, waliwo abantu bangi nnyo abasomesa kye tuyita meditation classes. Goberera. Osobola okugenda ku YouTube ne weebuuza ngeri ki gy'osobola okubeera nga otereezaamu how to cleanish your chakra systems. Ffe Abaganda ze tuyita obukulenge. No, ne bakuyigiriza engeri gye batereeza obukulenge. Ng'okozesa YouTube, ng'okozesa Facebook, byonna. Ebintu bino byonna weebiri ku lwammwe. Mweggyeemu obunafu abaagalwa. Mukendeeze obudde bwe muwa politics. Nga newankubadde mulungi, naye mukendeezeemu kubanga ekiruubirirwa ne tiketi yammwe egenda okubeera ng'ebatuusa mu nsi empya etudde munda yammwe. Ekitegeeza nti mulina okukozesa akadde, mulina okuwa obudde bungi ensi yammwe ey'omunda okugitereeza. Weewaawo, atenderezebwe agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.